Yes, okay, tugenda maaso ate nate banaffe abamu bende firimu stars bakutuusako entandikwa firimu egenda maaso. Kaakati ku mulundi guno mbufunze tulengera waliwo omusajja mukulu ajja dduka naye ng'ate jadduka dda kwegamba tulengera kanisa era mu kanisa tulengedde waliwo abagole abaali balinze okulayika ne bagatta. Ekyatandika butandise egenda maaso ate nate entandikwa firimu egenda maaso. Banaffe aba Fredex Motion Pictures bakutuusako ekyatandika butandise ate nate. Kale amawulire musajja mukulu yajja dduka amawulire ge yajja nago galabika okuba nti ate omugole tegamuleka kyekimu era mukazi wattu yafuluma ekkanisa nga yenjebuse ne mukwano gwe yagezaako okuba ng'amuddiriza naye nga bambi omutima gwali gumaze okutuka. Mubende Film Stars in association with the Fredex Motion Pictures bebakutuusizaako ekomugisha Brenda Film ekyatandika butandise egenda maaso. Sajja tebakyakutula mitima bagiyuza batugamba ndi heartbreaker naye abasajja tutandika butandisi. Kale twagala tube nga tumanya mwana muwala akomugisha Brenda akomyewo mu firimu ye y'omulembe ng'ali ne Magembe Badru. Ekyali ntandikwa egenda maaso tosubwa Tibihika Victoria wamu ne Mukiibi Simon bonna bakomyewo mwene etandika batugamba Nakajubi Maria tulina Masiko Rahim ate nga ne Katusime Mary bonna bali mu firimu yaffe. Kale nno ng'olugero luno lwayiyizibwa Lukabe Frederick era nga Mukiibi Simon Welfare tutandika butandisi baga Lukabe Frederick yakwasa ekifaananyi ate nga Komugisha Brenda najja akola ku locations so nga yawandiikibwa Lukabe Frederick firimu eno gyetandise egenda maaso. Magembe Badru Komugisha Brenda Lukabe Frederick nenaguja Gladys eba editor bayo. Tulina Masiko Rahim ye prompter ate nga Magembe Badru ye casting designer waayo. Lukabe Frederick najja akola ku sound so nga Komugisha Brenda yataddemu ensimbi ate nga Masade Yusuf Isa najja abeera director owa sinema. Banange video ekyagenda mu maaso naye bana ekyambadde nkusaba genda wansi wa video eno nyiga subscribe onyige ku kadde then omala okunyiga kadde nyiga olo nkwegayiridde nnyo bambi nkwegayiridde nyigira kadde onyige olo isikate tugende maaso video egende maaso. Kaakati munange mu kaseera kano oluvannyuma lw'embeera yonna eyaliwo tulengera waliwo omwami alabika okuba nti ate azenga omugenyi wano. Kati munange bwe bamwanjula mwana muwala aleese mukwano gwe munange amuleese wa maama waabe ng'amulabako yono munange mukwano gwo yoyo munange oluvannyuma lw'akabanga ng'omutima baaguyuza ono yaliwo guyungayunga naye omusajja onoomwagala omusajja ng'atunulanga kabalagala asiridde. Abasajja bwe bati abasinga emitima giba mizibu. Namugamba nti maama tobuusabuusa feravu yaffe weeri. Namugamba munange maama nakiraba ng'omusajja ono ddala ebyaddala anjagala bambi. Kati ono ye muko omuto. Omuko omuto yeetegereza kubanga ababbi balaavu munange ne bali abashuma balaavu. Abashuma balaavu osobola okubalaba bulungi. Kakati okuba ebbanga omwana ono oluyabika okuba nti omwana omuwala akula kuba abaana abawala bano bakula nnyo ewaka munange abali takyabeerawo nnyo era abeera kugamba agenda maaso n'okubaako byakwasaganya. Kati yamugamba ndi ono ye mukogo ono kyamukuba wala obwana bw'ennaku zino ebigambo bibigundawo nga bwe biri. Kaakano bano bo baaseka busesi. Katonda wattu tugenda maaso nagambe ndatenga bulijjo Emmy nze nkwereza. Kale no mwana muwala ng'amaze okulayika ni aleeta omulenzi okukyala ewaabwe yategeeza maama we n'amugamba ono omukwano gwange era tupulaninga okulabika ndi omukwano tugwongera okugussaamu ebirungo gwongera okuguma. Kati ate tugenda okudda eno waliwo abalina omukwano ogwaguba tegwaguma naye gwaguba bugubi. Kati omukyala
nange mbadde namugane mwami ebintu bino ng'opapye munnange namugamba munenna kyenjagala nkusabe naye mbadde njagala obe ng'okkiriza kikyoyagala okumbuulira ekyo namugamba nti munnange ekiriwo ekyokumpeeka abaana olina engeri gy'ogamba abaana oyagala baana ekintu ekyo nempulira okuba nikinkubye wala nnyo n'agamba mbadde njagala abaana munnange tulindeko musajja mukulu alabika okuba ni muvubuka muto waliwo abavubuka bano abalabika okuba ni bawalampa emyera mannyo naye munnange guno yawalampa muyuza bisinziiro namugamba munnange saagala oluvannyuma lwakobanga ebanga yakagwa ate we tunadda mu by'abaana omanyi bagamba bw'ozaala abaana baba bayingiriridde eddembe lye ery'okusanyuka bw'obanga waakafuna omusajja ebyokuzaala osooka n'obissa ku bbali ne musooka mutigukamu emyaka awo nga 2-3 kubanga omwana ye kasita azaalibwa mumanya nti mmwe akaseera kammwe ak'okweyagala kalinyiddwamu mukyala nalabika mukulu okusinga ku mwami ono naye munange olwaleero emyaka tegikyafiibwako ku bintu bya laavu. Age is just a number. Mukyala alabika yazaalazaala dda kati nga mugamba munange okwagala era kiba kituufu nkwagala era munange awali okwagala nawabeerawo obufumbo awali obufumbo ekigumya obufumbo bagamba obufumbo ye mwana kati tunaabeerawo tutya abaana be tunaazaala mu bukadde omanyisa bona obwana bw'ozadde mu bukadde mubuzaala buyuuga namugamba neddasigazako okwenjako naye ekyomwana kirowooza enkobambi abalina bambi naawe abaana nja kuzaala kyala ng'atunula ng'eyaggwamu abaana naye munange baga tekiwoomera matama abiri mwana mulenzi ayina ekibanja kye kwalimira mpola kale no nga tuvuddeko erudda ne tujja tuddako ate mu bifo ebisanyukirwamu tulengera waliwo abagenda maaso n'okunyumirwa akazannyo ka pool bagenda maaso n'akazannyo ka pool banyumirwa ye musajja mukulu gwe twalengeddeko ng'atwaliddwako mu maka agamu era nga mwana muwala agenda maaso n'okugamba maama we nti munnange ono mukwano gwange gwenzize naye okukyalako naye waka wano njagadde abe ng'alaba ewaffe era twagala natuyina enteekateeka ez'okola obufumbo kaakati mutaka ali wano nga bw'omanya ebya puulu puulu ako kazannyo ka mathematics kaakati ono yali munywanyi we era nga yamubuulira ku byama bye omanye ekiswazi omugagga n'amugamba olaba gw'ojja kudda olowooze nti oli w'amaanyi kankulage yamanye emize egiswaza abagagga omugagga ayinza okuzza balansi w'entula oba mukene ne beebuuza omugagga ekyamututte ku mukene oba entula waliwo ebiswaza abagagga agenda maaso kale banyumirwamu kubanga abasajja bo bafunamu akadde ate munanga akokusinkana mikwano gyabwe ate baba balina opima kyolinga apima omuzinga nagambye kana akazannyo tokasobola kalekere ffe abaakayigayiga edda gwe just oliyanga mu kintu kino ne mwana baabo kati ngaamugamba ibula sooka olabe namugamba njagala okakkane ng'oggyeko ekyomupiira gwe tuliko wano namugamba nkubuulire nafunye omukazi naye omukazi gwe nafunye mwana wa muloti omuwala oli ayaka beba nabala be bayita abaaka namugamba nti omwana yakutte kubo najja ntwala ewaabwe nze n'ebyokwogera ne binzigwako omwana muwala abayina ssente n'akasente omanye omwavu bw'aba yakwanyeko mu bagagga alaba ng'atuuse namugamba omukazi oli w'amaanyi kati ng'amugamba nti ono gw'obadde oyagala mumusuulawo ate kati naga tungamba nti ono ye wamusudde ate ofunye mulala muganda wange ensi yakubatisa we need to balance the boat kati ng'amugamba sobola kukyawanjera omukazi gw'ayina kati bamuyita njera era agamba enjowa akyamwagala era tasobola kulekani akyawanjera
ono musiru nawe mwagala n'agamba Justin ono gwe naguddeko omwana w'omugagga tewabalaavu abaana abagagga tebaba na budde bwa laavu naye agenda muzanyeemu ku bbiri amusooka amugyemu akasente mujjeko amaja naganze njagala ssente ekintu ali omwana w'omugagga ekisooka tagenda kuneeguya amanyi ndi mwavu n'amugaa naye akazannyo koozannya akunuumalako muganda wange n'amugamba nga si kirungi kulinnya eno n'eri magezi tonega n'amugamba nze onneerabidde tinze kagezi munnyo yakulemberanga mu bigezo bya sayansi kati singa school fees tezaggwawo nga bukyali yandibadde nga musawo emulago kati amagezi gonna agali ag'okuyiiya mu sayansi yasalawo agasse mu kuyiiya bakyala wuuyo bagiyita heartbreaker naye abasajja efirimu egenda maaso abbiddeko mukwano gwe kakati nga tujja tudde erudda mwana muwala y'ono omuwala ono twamulabako bwe yali agenda maaso n'okulabika nti agenda kukola embaga waliwo ekyabaawo ekitagenda bulungi kakati oluvannyuma maama yamuzza erudda n'amugaa naye mwana nga omusajja gwe waleese teyategedde musajja oli omusajja ate atunulanga emmembe y'akabalagala musajja abo bwe batyo bannanga amaaso gababa mu ngalo n'amugaa munanga ebintu ebyabaawo saagala bikomewo saagala kuddamu tukutula mitima anti baali mu kyaki nga balindiridde okugattibwa naye yaleeta amawulire n'agamba nti omugole omusajja takyazze amawulire bwe bagakuba mwana mula ne bagakuba ne kitaawe taata yalinamu bino ebirwadde omwana agambye mwana mula tasobola kikkiriza yali tasobola kikkiriza era yalina mukwano gwe namugaa tekisoboka namugaa tekisoboka muzeeyi kyamuleegerawo muzeeyi kyamuleega eggulire eryalirize kwegamba abantu abakulu okuswala abantu abakulu sebo okuswala kumutta kasita omuntu omukulu aswala ayinza n'okufa tosomukago n'amugamba gwe tofe maama ono omulenzi wa ddala ate oba twasse n'omukago sinnabakikkiriza n'amugamba n'ekintu kyogera si kya ddala n'agamba nti ono tomweraliikirira mbwe batuuse laavu yabadde nnyingi nnyo ne batta n'omukago maama ng'asalawo agume naye ebintu ebimu ate ku sayidi yabitegeera bulala njagala kulaba Fred kani ng'amugamba maama naawe ndi bubi onsobedde mpulira nyagala tube nga ndaba ne ku Fred aludde omulaba maama ng'amutereeza ekiviiri manye abaana bano abawala maama baabwe bwe babayigiriza okwefaako engeri maama gy'afa ku mwana yengeri n'omwana gy'agenda mu maaso n'okwefaako era bw'osanga omukyala nga teyeefaafaako omanya naye tebaamufaafaako kwega ebyokwefaako teyabimanyiira kuba teyafiibwako I'm sorry. Naye nze missinga Fred. Kati nno aludde okulaba ku Fred. Awula agalalabe ku Fred. Fred yani tujja kumanya. Kyava aleeta akaspray. So kamuyiwamu kaspray kaawo. Bwamutereeza ekiviiri. Byabakyala byakwefaako. Kaakano we tuva eyo. Muna scientist mbyokuula abakyala wuno kati ye mukyala gwali naye gwayagala ennyo yono gwe yagambye tayinza kumuta mbu simanyi musheeshe kati ng'amugamba nze nga bwe nagamba kyendyako ky'olyako tuddamu kulabika nti weeraliikirira baabo lava eri wano togirabanga n'amugamba omanyi gwe kyolina okumanya nti gwe malayika yange era omukwano gwe nnina buli kamu akange naawe njagala tukagabanenga era njagala kukakasa laba laavu yaffe buli kadde ejja kubeeranga ng'etandika era bino byenkuliisa kati n'agamba kakibe kimanya omukwano gwe nnina ku ggwe mukwano muyitirivu nnyo era laavu eyange ngenda gikkatiranga awatali kugisalako wadde kaakano tuba tuli wano waliwo essimu evuga eriko mami tu yiyo
sokolindeko malo kwata maama ye mukyala gwayagala n'agenda sokolindeko malo kwata maama mukwate maama ndowooza maama yebaba bamukwata network eba bweru wano tewabadde network tayagala mpulire maama byayogera munnange omukyala ng'akwata siripa ng'afuluma waliwo ebintu ebimu munnange ebirabika okuba ne bisuula Wanji mami yasooka najjukira kasono omusajja akwa naye ebigambo bwe yakyala ew'omuwala oli ebyamugambibwa naye okakasa omuwala omusajja oyo muli mulaavu ntuufu omusajja ono n'agenda maaso n'okukakasa nga bw'ayagala omuwala oli kati ate ono bw'afuluma ali ku ssimu n'amugagwe tofaayo buli kimu kindekere alina gw'ayogera naye amuga nti ono mulina ayogera naani kyokka ono alaba ali mulaavu mpitirivu nnyo ne Angela sweet oh mukwano munnange naye bwe twetegereza Angela ono tumujjukira efirimu kegende maaso abadde nazalawo kati mbu Nazala yabadde akubye naye kati ekyo ekyo tofaayo n'agamba nti gwe sikuyinaamu sakka yonna n'agamba gwe siyinza kweraliikirira kubanga munanga abakazi abuguutana nnyo bakubye amasimu n'afuluma nadda eri gy'oli kyokka essimu weevugidde tasobola gikwatirawo oba olowooza olugikwata netiwaaka n'esenguka nedda eri kale no munange maama ye ali mu mbeera ki era akutumidde n'amugamba nti Nazaala waakwagala nnyo era yeesunze lunaku lwagenda kulaba kwenti ekyo ekyolunaku nange mpulira ndwagala olwetegekero olunaku olwo mpulira ndulinze saawa yonna tube nga tugenda maaso n'ekyo omukolo tugukole bamanye ewammwe nammwe abewammwe bantegeere bulungi naffe abewaffe bakutegeere kale n'obufumu busobole okulabika ni butambula bulungi nnyo sawa hakuna wasiwasi kakati munange tukwate kuba okudda eno ge maka gali ge twalengera musajja mukulu nga bamugamba ebyalaava abikwata empola laavu weeri naye bamugamba nti azina okulabika nti alinda omukwano weeguli mukyala tulengera ali mu kujjula mukazi yali yakamufuna n'amugamba nti munange alina okuba nga alinda ebyaki ebyokuzaala kati okumujjulira essowaani nkalu mukwano what is the meaning of this nze yagenza okukola n'enkoma waatemere n'onzijulira essowaani nkalu ebintu by'okuwasa bino tebisaana ku papa oyinza okwejjusa gye bujja omukazi ajjudde essowaani nkalu ebyo mutuleke wako tubonyaabonya ndi ku WhatsApp gurupu onzirako ntawaanya gwe naawe oyiga okwefumbira emmere gwe bagamba bwondeka wano olesewaawo sigaalo omukazi okusooka gwalinga omukwano n'atandika okutunula ng'ekiddumu ebintu by'abakyala bino nabyo bizibu nnyo laavu we beetandika enseko zibaawo naye alina engeri gyafuuka tayiga oba komando efirimu egenda mu maaso kakati mu kaseera kano waliwo emmotoka ekutte ekkuba okuyingira kye bayise Revo Hotel side eno waliwo akafo akakawummulirwamu bantu bajjayo nnyo okulabika nti bawummula oba abantu okulabika nti bajja okuba basanyukirayo olw'ebyokunywa n'ebyokulya abo abantu bajja kusinkana bakolera miitingi zaabwe kakati mmotoka gye tulengera ekutte ekkubo gyeyolekedde sayidi eno mmotoka mu kujja yiyo Alteza kifo kikino munange mmotoka gaali ng'eyingirawo mu kifo kino njagala weetegereze kandi emmotoka bw'eyingira mukyala wuno yajja avuga kati nga tajja n'olulenzi anti mwana wa mugagga baba akoba nti sente diriwo baddange kati sebo omukyala oli atandise okupepeya
ne mwana mulenzi batambula badde eno badde eri. Kati bwe tuva eyo nga tujja tudde erudda, waliwo ate ayingiddewo. Omukyalo oli gwe tumanyi ng'omufumbo agenda maaso n'okulinza bba ku by'okuzaala, kati ate alina akavubuka kaniigiina kaali nako. Agira kati ebintu byonna nga bw'olengedde okujja wano bozze, saagala kugira ekintu mba nkiraba bulungi. Naye bannange ekintu nga wakola gwe sooka ove mu ebyo si byenjagala oyogereko, manya nti nze mijjulo. Ono omukyala tayagala basajja bali mu myaka gye. Jangu mukwano, aleese omwami taliiwo. Naye abakyala olumu baswaza, tetuganye okulonda ekkubo kubaawo, naye oba aleese tuntu kituno. Twakubakala abakyala baagala nnyo obusajja obutuntu bulinga obuswaki bwe butyo, nga gy'aleeta otuntutwe. Omukyala ono mu bwabbingwa bw'aliko n'aleeta otuntu tuutwo weewano. N'abavubuka abamu entegeera neetaliiko minzaani, naye olumu ereeta ebizibu. Omukazi akuleeta atya mu makana gaano wange aleese, kyokka waliwo omwami amwagala ennyo bambi era ng'awulira amufiirako. Firimu jjukira gye tulaba bagiyita kamenya mitima, the heartbreak. Kati ba heartbreak mwenna gye muli tubatumiddeko. Kati omuvubuka ono olwatuuka wano ne yeeyongeza omukwana, abavubuka b'ennaku zino bwe batyo bwe bali, basanga abakazi abalabika okuba n'akasente. Kati ate n'ebigambo bitandika okwogerwa nga biwoomerera okukamala. N'amugamba mukazi gwe bwe nakulaba nakyewuunya oba oli waako nsi. Ne ŋŋamba omukazi afaanana bamalayika. Ne ŋŋamba omukazi ono, is it what they say? She's good is senti. Kati banange oyagala nkole ntya ye? Kati nakyo bwe bakiwaana ssebo ne kiryoka kyusa eddoboozi. N'amugamba ekyamazima, bayuyizza nze, abayaaye bankunyizza, abadoola bankunyizza. N'amugamba naye simanyi omukwano guno engeri gye tugenda gukuumamu, kubanga what I like the most about you, I love the way you smile at me. N'amugamba nentunula eyo bannange, you are one in the million. I think apple mu fridge. N'amugamba ndi kale Naye soko lindeko. Ulida wayamuno. Kati nalaba ng'olina omusajja Yagenda dda. kati nga mugatoddamu kumwogerako. Kati okumanya abaye bamanyiira, amubuuzizza embwa ye ekyalimu. Omwami oli mbwa, nga bw'omanya embwa mbu zigenda okuyigga kati ennadda. Embwa ezunga ku kyalo Oba oyagala. kati kirabika embwa eri gwe baagituma okukamata, wuyo kamata teyakamata bulungi. Bamugaseeko guno gwe mulemba omukazi waagattira ku musajja. Era osanga ensangi zino ng'abasajja be basinga okukaaba, abakazi babagasegaseeko nnyo. Naye bannange Mukama Katonda yakuwunda oli kintu. Wabula bannange seeno munaye nga tukwate kubo tudde eno. Mwana omugaga atambula n'ekisawo ky'essente. N'amugamba munange saagala enjala ekulume. Mwami wange munange weerabirire. Ng'amugamba genda ofune ku byokulya tulabe. Naye ekibi ekiri mu kuba nti munange omukazi yateekamu ssente ofuuka mwana. Anti gwe batuma. Sobola okutandikirawo. Kati ng'amuganza akasente nja kuwanga. N'emmoloka yiyo nsobola oggikuwa. Bambi nkwesizemu. N'amugamba mukwano tonjuwanga, manya nkwagadde nnyo. Muwala wange omwagala. Najjukira ebigambo ebyamubuuzibwa. N'akakasiza ddala agayaye googera gakakasa. Waliwo statement ezikolebwa omuwala ono nga zimuzzayo emabega eri. N'amugamba nkakase. Gwe siri kulya mulukwe. Oli mulungi naawe. N'agamba oli mukazi mulungi nnyo kulyamu olukwe. Era zibanne simanyi nakumanya.
nze bayiza wensaasira nnyo abasajja abasobola okubeera nga balekawo abakazi abalungi. N'agamba omukazi nga gwalekekekawo. Mbulakuyiwako tuzzi mbulira njagala nakugamba bugambi todda kumbira kyayi. Kyenga ku makya. Kadi yamugamba nti olaba. Buulire. Ayagala kwegamba okutukula kw'omukyalo ono. Lekeraawo gwe ebintu by'okumpaana otyo. Kusemberera. Nange nno saagala mukazi kwesembereza adde okweyogerezaako. Era nange ndiwo omukola. Okitegeera. Yamugamba nti byonna bwendi. Kakati. Ndowoozanga mpulira nga nina ekirowoozo. Laba. Watya nga buli tusinkana nkuwakusa. Kati yamugamba nti nina ekirowoozo kyenfunye. Njagala obeere musajja avunaanyizibwa. Namugamba ngenda kubanga nkuwangayo akasente. Kati nga bw'olaba abakazi bwe bagenda okusinkana abasajja naddayo ne 10 bw'atyo. Bankuwanga. Namugamba nti nze njagala mbe nga nkuwayo akasente obeere sooka ombulire gw'oba oyagala sente mmeka. Saagala kuwa mbuzi gye nkuwe oba nnyingi oba kye naye mbanyala buli tusinkana ne nkuwaayo n'olema kubanga otambulira bwereere. Mukazi gwe simanyi lwaki nkwagala nnyo. Ebigambo byogera bindeetera okwagala. Waliwo ebigambo omukazi byayogera ne bikusembeza kumpi ne waali. Ne wabaawo n'ebigambo omukazi byayogera ne bikusembeza wala okuva waali. Weetaaga okukozesa essente. Watifu bwe kati yamugamba lwaki naye oyogera nnyo ku kyokumpa. N'agamba nti oli mukazi oli musajja. Omusajja alabika okuba nti munanga yeetaaga essente okubaako obuvunaanyizibwa bw'atambuza. Omukwano gwe nina omungi ku ggwe ate saagala ssente zibe nga ze zitulemesa kati nze nja zikuwa. Omukazi asazeewo awo omusajja ssente obudde bwonna. Kati yamugamba kansooke nkwata essimu. Ayagala amuwe ssente aleme kubanga yeeraliikirira asobole omuwa obudde obumala. Ono ndi naye ku bbaala. Kati ogenda okwetegereza sebo waliwo amukubidde nga mugamba nze mulina. Mulina mutta. Namugamba gwe tofaayo ensolo ku kizigo kweri. Ensolo eri ku kizigo. Waliwo omuntu okubeera ng'olowooza obala njagala olabe omukazi alina amukubidde namugamba nti gwe tofaayo n'ensolo ku kizigo kweri. Ono ye waali. Lwaki musajja mukulu y'ensolo eri ku kizigo. Era kizigo ki ekyogerwako. Anti tugenda maaso. Nagambye nvudde mbanafa bamubende firimu sitani ate nga bulijjo Emmy nze nkuweereza. Kale nno okuddako ku sayidi ya maama. Naye ebirowoozo bimuli bubi. Ebimu ku ebyo byajjukira olunaku abano bajja omusajja najja aleeta akaama. Omusajja yaleeta akaama. Bano beebuuza akaama ki omugole n'atandika okunyiiziira ne meidi we. Akaama baakakuba maid of honor. Kwetegereza nnyo maid of honor. Ekintu kye baagamba maid of honor kyamutengula emmeeme. Ne munne yali tayagala kimugamba naye tewali kyakola n'akimugamba. Omusajja takyazza agambye taliko mmwe bafale era ye yafunyedde omutuufu we. Maama atuliddemu olukwe. Kale omukyala kyali kizibu kyakukikiriza naye nga mukwano gwe bwe baali mu kyaki yali amubudaabuda we twetegereza ye enjo ye mukyala oli gwaperereza gwayagala ennyo naye nga yenna yabakutula omutima yaviirako obulamu bwa taata woono okubanga bugenda. Mukazi wa Tony n'asigala nga nnamwandu. Abaali beetekedde omukolo gw'embaga omulenzi yali alina okuwasa omukyala omuwala waabwe n'abayiwayo. Awo maama yanywawo kawalagi kubanga ekintu ekyo kyaliwo bbanga ddene n'ekiringa ekyabaddewo jjo. Kyova olaba bw'atunulira muwala waasigala amubuuza naye ebintu bino nga bw'obyogera we biri ky'ogamba omusajja oyo ebyaddala akwagala. Omusajja oyo ebyaddala akwagala muli mulaavu ebyaddala oba muli mu kye bayita ebyempuna. Muyinza okuba muli mu byampuna. Efirimu egenda maaso.
Ka tulabe gye biggwera. Kakati ono yamugwako namugamba wayi Vivian okola ki? Ali ku lusinzi ya Giribiza agyebulizaamu. Abantu abasinga babeera mu bizibu ne baba balowooza nti bwonywa ku kenge ebizibu by'olina ebingi bigenda kendeera. N'agamba kano kantu kange kano ke kalinga ke kampeweeza. N'agamba nti munnange empeera eno saagala gikulabamu. Toddamu kunywa mwenge teweekapika bwenga otyo. N'agamba nti munnange oli mukyala. Njagala obe nga oguma. N'agamba munnange ye bulangiti yange. Munnange abakyala baguma. Abakyala abo boolaba basanga emigugu eminene egiteetikika. Naye mu kusirika kwabwe n'okuguma bawangula bingi. Kakati nono naye alabika bonna balina ebizibu. Sente bazinoonya baziraba. Kati nga muga lwaki sente zikubula n'otajja kumbuulira. Ayina ebizibu ne mutabani we. Ate ono mukwano gwe n'amuga ajjukira omwana owo aba wange saagala oddemu kubanga weeraliikirira. Netulina okukola mukwa ate Rita mugamba Rita kati ambuuzayo Rita kiki? Okimanyi ng'azzeemu n'agwa. N'amugamba mbu Rita yazzeemu n'agwa mukwano. Ky'ekintu ekisinza okuleeta okuneeraliikiriza. N'amugamba leero kiri ekyaliwo kyatwala mwami wange. Ono taleeta abasajja banaatukola ebikolobero ebirala ne bikitwala bulamu bwaffe. Omanyi bagamba oluusi bwe weekoona omuntu eyali ayagadde okugenda okwetuga ne bw'asanga omusota. N'agamba nti omusajja mbw amwagala nnyo. Mama we yamukubidde. N'agambye bagiyita heartbreaker. Abadde Komugisha Brenda ng'akwerezanga Rita. Ate nga Tibihika Victoria nga mama Rita. Naye nga mwenna tubaagala nnyo abawagire bina Uganda gye muli eno yo bwetyo beerabise ekitundu ekisooka ntuba tuzzaako ekitundu ekyokubiri. Sobola okuba nga tumanya ludda gye biggwera tubaagala nnyo.